olwo lwaleero njagala tubeere nga twogera ku eno ensonga olowooza kiki ekyandibadde kireetera ng'omukazi okuba ng'anoba mu maka g'omusajja olowooza omukazi oyinza okunoba nti bba wange yafunyeyo omukazi omulala oba oyinza okunoba nti omusajja wange takyandabirira ebyetaago munnange takyabituukiriza y'ensonga lwaki embeera ennoba njagala ompe endowooza yo mu comment section ate nange munnange nsobole okuba nga nkuwa eyange naye nga welcome to Trending TV series yugi weebale kulaba weebale subscribinga if you haven't subscribed my dear what are you waiting for subscribe put a bell whenever I put a big video you be the first to get notification. Elango mwana wabwala Sarah nkutumideko Mrs. Hadija Isaudi Yogambota Mukwano Becky Becky Dubai Yogambota na Mayanja Florence nawe sikwela bide wemba dembu uzizanti olowooza nsonga ki eyandibadde evira kwa mchala okunoba naleka makage nzeno ngenda kusokera ddala nkugambe nti omukyala wenna wandibadde nga tonoba especially ng'omwami wo akuwa buli kimu omwami wo ne waba afunyeyo omukazi omulala eyo nno munnaye ensonga tekunobya olw'ensonga ne bamaama baffe baafumbanga ne bajja baabwe ate nno bo baafumbanga nga balina mu nnyumba emu naye gwe good enough gwe n'omwami wo ayinza okuba akutadde Kampala ng'omulala oba amutadde mukono temulina we mugenda kubanga mwesisi nkana mujja kwesisinkana eyo waabwe mu kyalo ekyokubiri omukyala kiki ekiba kikujja mu makaago aganyirira agateredde entende nti munnange obeere ng'ogenda onobe iweeyo gy'ogenda omanyi kiki ekiriyo omanyi abakazi abeetaaga omusajja ono gw'oli mu kuba ng'olekawo omukazi yenna wandibadde ng'onoba ng'ogamba omusajja okuva lwe yafuna omukazi omulala taleka waka mmere ennyumba gye tulimu oba landira olya ngoba oba nkuba naye omusajja wo takukuba akuwa buli kimu lwaki munnange oba onoba omukazi nze kasita agamba nti omusajja oyo kasita yafuna omukazi omulala n'atusuula mu nju takyakomawo takyalabirira baana takyabaweerera takyabawa sukulu fiizi ffe n'emmere tetugimanyi naye omwami wo waaba ng'abikuwa lwaki munnange oba ogenda ebweru njagala ompe endowooza yo mu comment section ombuulira omukazi we yanditegedde nga nti bbaawe alina omukazi omulala ng'ekyo kimunobya oba aba ayina okutuula nga ye ng'omuntu yeesooti nga n'amanya iwewe sibadde ng'atuukiridde omwami wange kiki ekyamuleetera okuba ng'agenda alaba omuntu omulala ekyokubiri ne waaba omwami we asazeewo okufuna omukazi omulala muleke as long as tamukuleetedde w'oli ekyokubiri omwami wo ye kennyini asigadde akuwa respekiti lwaki munnange obeera onoba tulabye abakazi bangi nga nno bo bali eyo ng'abakasajja bafunye abakazi abalala n'amusuula mu nnyumba n'abaana naye omukazi n'abeerawo n'agamba sigenda kubanga nnoba kambeerewo nkuza abaana bange tomanyi olunaku lujja kutuuka lumu omusajja ono ajja kwekuba mu maaso oba ajja kwekuba mu mutima agambe kansireyo ewa mukyala wange oba kantandike n'okubanga ndabirira mukyala wange naye sigenda kubanga nsuulawo obwana bwange kubanga abakazi balina emitima gyanjawulo ajja kubanga mbonyaabonyeza abaana bange kangume kubanga ne bazadde bange oba ne maama wange yaguma n'asobola okubanga atukuza ngenda kugamba naye ogumanga omwami wo wabanga akuwa buli kimu maidi yakuma obeerewo kubanga ne w'onoova ewattimo n'ogenda ewa kisajja ekirala oba Raymond oba ani n'ogenda ewoyo Raymond naye ajja kubeera naawe atuuka afuneyo omukazi omulala era nga naye waanaafuna nga naye obeera ng'onoba ng'ovaayo abakyala tufuuse kiki kubanga nze kati wano siraba nsonga erimu kubanga enobya Suzi kubanga sigamba nti kimo tamulekera buyambi fayini takomyewo ewaka waba takomyewo akutwalidde ki atutte buliribwo atutte entamu kiki bannange beera mu maka ago otuule nze wano siraba nsonga yonna eyinza kubanga enobya Suzi njagala gwompe ensonga Suzi eyinza okubanga emunobya omusajja amusiibya ku miggo nti bannange ettima alimu kumusiibya ku miggo y'ensonga lwaki njagala kutambula mu muviire tewali
Nyo rokuba yafuna emikwano yafuna ebigurupu esawe no biri mukubanga bimuwaga omuchala ngo omwami wo akulabirira byonna ne wabakale fine byonna tabituukiriza kubanga si byonna nti asobola okubanga abikuwa naye wabakuwako needs zinezi sokerwako berawo takusibisiza kaviri nti ogenda kuno bamayidia nonya at least akalimu wabo badde tokola tandika okubanga okola. Naye abakyala twagala nnyo okubanga tweno byano bya mu nsonga ezitategeerekeka ng'omusajja afunye omukazi omulala kannobe nzeeyo ensonga tennobya mu maka gange. Nzeeyo tennobya unless ng'omusajja taweerera baana bange awo mba sikyalina kye nkwetaaza ennyumba yituba tupangisa mba sikyalina kye nkwetaaza kubanga obuvunaanyizibwa oba obundekedde naye abaana obaweerera. Buli kimu okikola ng'omusajja w'obadde okikola lwaki mba nnoba fayini ne weziba nti tokyasula wange buli lunaku which is okay ekyo tekigenda kubanga kinnobya naye gwe onobe nti timo yasuze ebweru simanya kino ki ani gw'ojja okufuna ojja kubeera naye emyaka etaano myaka mukaaga myaka kkumi era ajja tuuka ekiseera agenda alabe. Ate nono ofundako n'omusajja oba afunye omukazi omu ogumako naye ate nno wuwo ayinza okukulaga nti talina gw'atongozza naye ate ng'agula bamalaaya nga beyeebakako buli lunaku ekyo kinaakusanyusa jjukiramu abo bamalaaya baali mu kusomba mwe mugenda okujjira agenda okubawa obulwadde. So muganda wange ogenda kuva ewa Timo ogende ew'omusajja omulala nga naye ayina enneeyisaaye. So muganda wange omukyala ali eyo tewandibaddenga ng'onoba at least omusajja waaba akukuba maidia duka waabanga ayagala kuta genda taasa obulamu bwo naye nti bino simanyi omusajja tasuze waka ekyo tekikunobya mu makaago otuula n'osigalawo n'ogaa kasitawe mukubira essimu namba ssente z'emmere azimba abaana bange abaweerera ennyumba agipangisa wemba sipangisa alhamdulillah funa omulimu otandika okuba ng'okola. Kubanga w'onooba okola ngenda kugamba nti togenda kuba na stress n'emu naye w'onooba tokola maidi ojja kufa stress anti w'olowoozaamu oba kati bakola ki bba wange n'omukazi oba bakola kino naye wali w'onooba oli bize maidia ng'okomawo okooye ebyo byonna tojja kuba ng'obinonooza era obulamu bujja kuba nga bukutambulira bulungi. Ojja kwenyumiriza ne mu bufumbo bw'ogambe kale singa yafuna dda n'omukazi omulala kubanga kati nnina emirembe. Oba okitegera okomawo ku mulimu gwo lwaba agenda okudda n'onfumbira akamere n'okola byonna by'olina okuba nga weekolera n'obeera nga omulimu gwo kumpi gw'ofudde bbaawo naye nga kasita akomawo osigala omulabirira nga w'obadde okola kola. Abakyala twekolerere naye omanyi ekikyasinze okuba nga kissa abakazi stress abajja abeera waka amanyidde omwami okukomawo saawa bbiri takola awo nno munnange stress wezitandikira n'atandika okukoga n'atandika okwemalako emirembe omusajja ne waaba tali wa mukazi n'atandika okugamba kati kiyinza okuba kiri eyo ne mukazi waakyo naye nga mu butuufu taliiyo naye w'obanga weekolera okomawo weekooyedde ebyo ebirowoozo n'obifuna ddi mu bwongo kubajjukira oba n'obudde butono naye buli w'obeera ewaka obeera n'obudde bungi ky'ova olaba abakazi abasinga bafuniramu ebizibu mu bino n'agamba kankole nange revenge ndaba omusajja wange yayenze nange kambeere nga nnyenda. So abakazi nze entanda gye mbasibirira kwe kuba ng'okola omukazi buli w'obeera ng'okola togenda kufayo stress ya musajja nti yafunyeeyo omukazi omulala. Ekyokubiri okunoba si ye solution tolowooza nti woona ogenda nti ng'ebizibu biggwaawo mutuule mulabe ebintu ebyo mubigonjodde mutya naye ekyo wekinaaba kikulemye maidia ogenda kuzunga mu basajja bonna obeere ng'obamalayo. Sara nkutumiddeko muganda wange Mrs. Hadija Ogambota, Becky Ogambota, Jackie Ogambota, Harriet Saudi sikwerabidde bakaise customer care kasangibwao ku Trust FM ziduka bunnambiro okerolere.